mutabani wa Paulo Kafeero onono ngamanyikiddwa nga Swazi Kafeero avuddeyo neyebaza Bobi Wine era n'ajjukira Bobi Wine bwe yakwata obukadde busatu n'abumuwa wamu ne baganda be obwaleeta enkyukakyuka mu bulamu bwabwe. Swazi yategeezezza nti oba Swazi yategeezezza nti Bobi Wine yali ayagala nnyo muziki era n'ajjukira nti Bobi Wine bwe yamaliriza okukola oluyimba lwa kitaawe olumanyikiddwa nga Ddiko na Ziggala n'aluddamu ono nno yakwata obukadde busatu n'abuwa batabani be aba Paulo Kafeero nga appreciation. Era ono Swazi yategeezezza nti Bobi Wine yagenda maaso n'amwenkalajjenga obutayonoona ssente ezo wabula azigabane wamu ne batoobe. Era ono yategeezezza nti ku biseera ebyo miliyoni ssatu zaali ssente nnyingi nnyo era nga zino zaakola ky'amaanyi okontributinga improvement eri obulamu bwabwe. Era Swazi bwatyo yayitidde ddala bannayuganda n'abagamba nti babeere emabega wa Bobi Wine kubanga alina qualities omukulembeze yenna ze yeetaaga. Era ono yategeezezza nti bannayuganda bonna balina okurecognizinga impact ya Bobi Wine gy'atadde ku bulamu bwe ne ku bulamu bw'abantu abalala bangi abannayuganda. Yongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.